Obadde okimanyi nti omugejjo bulwadde, kye kiseera wejjanjabe ng'okozesa eddagala ly'obutonde eritalina bulabe bwonna, oyagala kusala mikono, lubuto oba mubiri gwonna. Lino bangi baliweera obujulizi. Mu mwezi gumu emabega nayimirira mu kifo kino nga nina kilo 99. Wabula ate bwe natandika okukozesa eddagala erisala omugejjo, mu mwezi gumu gwokka nali mmaze osalako kilo 19 era kati we njogerera nina kilo 8. Wenna ali eyo eyagomba okufaanana nga nze eyagomba okusala omubiri obeerenga bwendi essaawa zino eno wettanira eddagala lino erisala omugejjo lijja kukola bulungi, teriina side effect wabula likola ekyo kyennyini ky'oba olyagaza. Emikono gyange gyasala gyatereera, nze yalina olubuto olwali luyika kati lwonna lwavaako ndowooza kawesti okalaba. Tujjanjaba endwadde endala omuli ulcers, pressure, sukaali, amannya agaalibwa ebiwuka n'abava ekisa ekibi mu kamwa. Abaami nga musajja mukulu wayingira ekisaayi tasobola kumalako ddakiika 9, n'abakyala ng'oddingana mu nsonga oba ng'onoonya omwana abuze, yita ku nooti 7 0 9 6 8 5 2 ne nooti 7 8 8 4 7 10 9 5. Oyogere nange Siga wa Mureshiti. Abali ebweru w'eggwanga sindika message ku WhatsApp namwe eddagala lijja beera libatuukako mu nkola eya delivery. Mwejjanjabe kuba obulamu bwe bugagga.